mwabale kwe kuumira kumukuto gwa yogena lifestyle anze sega wa molishiti gemanya gange itakunambe zida wanzo kujanja mwabale wawusas pressure sukari amanya gali mebuka naba sajia nkusadi chisengite mita ambula ulonji wali wo au sigari ya genze maso nukuwe ilanga amuna nga vunani wa ugukutuwa la sende za mukama we ez'edduwa. Mwombera bwetyo ngaruta ndikiddeko asaidi zao nankulabye. Nankulabye eno waliwo omuwala amanyikiddwa nga Sumaiya birungi atemera mu gy'obukulu 20. Kati ono munnange omukyala Ajat Nuruyati nambali oni agenda maso n'okubeera nga amuleeta asobole okubeera nga amuyambako ku mirimu gy'ewaka. Wakati mu kumuyambako yagenda maso n'okubanga era amusembereza ddala n'amufunya n'omulimu mu restaurant asobole okubeera nga bakwasaganyiza eyo mpola mpola. Kati agamba nti nno waaliyo edduwa ya maama we bwalo n'agenda maso n'okubanga akuŋŋaanya akasente mu mpola mpola akasente mu mpola mpola munnange yaddamu okukebera bwe yali atadde akasente nga tekaliwo. Yagenda maso n'okubeera ng'abuuza omuwala ono sente zange ozirabyeko tubanga gwazi tutte. Munnange omukyala yagenda maso n'okubanga yeegaana nga gamaze sente zo sinnazirabako era simanyi we ziri. Birabira bina byagenda maso n'okubeerawo omwezi we tukubye emabega ng'ennaku z'omwezi 20 era yalaba guli gutyo n'agenda n'amuwawabira ku poliisi okakkananga ensonga zituuse mu kkooti. Kati omulamuzi owa kkooti ya Lubaga Natete awe Mengo amunnange Adams Byarugaba onamusindise kwa alimanda era agenda kubeera ng'akomezebwawo ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'ekkumi oba Okutoba. Ssente zine eno zibalirirwamu akakadde kamu n'ekitundu. Omukyala agenze maso n'okubeera nga ye yonna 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 emisango ajeegaana agamba nze ssente sizikwatangako sizirabangako bampaayiriza ekyamazima siyinza kwetoola ebbanga lye mbadde naye lwaki mbadde nga simubba alabye kumpaayiriza kati mbonna mubye ssente. Mu mbeera bw'etyo ebyo tebimusobosezezza kubeera nga mwattu avaayo mu kkomera. Mu mbeera bw'etyo olw'ensonga n'abamweyimirira babadde tebaliwo ne bamusindika ne bamugamba genda bw'onaakomawo tujja kulaba ate ekiddako. Libadde eyo nze sigawa mu Rashidi.